Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbogombogo Kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo ku lw'okutukuuma n'okututuusa ku lunaku olwaleero, n'abo bonna abasobodde okubeera nga bakyusa olugoye, ate tusaba be balese emabega basobole okubeera nga bagumisibwa emitima, bategeezebwe nti obulamu bwe butyo bwa bigezo. Weewaawo. Nkomyewo nate olw'eggulo lwaleero nga bwe mbasuubizza ba kika nti ku ssaawa 4 nja kubeera nga tusomako ko mu nsonga y'okutonda. Oli wa ddembe ggwe ng'omuwuliriza okusobola okubeera ng'ogaana ebigambo bino oba okubikkiriza, kubanga obulamu bubwo. Bwe bibeera nga tebikkaanya na mutima gwo oba na mwoyo gwo, nsaba obeere ng'obisuula mu gguluka. Weewaawo. Naye mu bulamu njagala oyige ekintu kimu nga Katonda, nti mu bulamu bwo buli kintu oba obw'omuntu oba obulamu bwo ng'obwa Katonda, osobola okubeera nga mu kuwuliriza ensomesa y'ekintu ky'otakkaanya, at least osobola okupiikingamu ekigambo kimu oba bibiri, ate ebisigadde n'obisuula mu gguluka. So ebiseera ebisinga nsaba tubeere nga tuli tolerant, tusobole okubeera nga tuwuliriza. Nze ekintu kyokka omuntu gwe sitasobola kuwuliriza, kasita mmanya nti avoola bajjajja, abayisaamu amaaso, ebiseera ebisinga mu kifo ky'okubeera nga nvaako waya, ebiseera ebisinga mbyesonyiwa. Nemwesonyiwa, nensonyiwa conversation ye, naye nga wabeera ng'ali ng'alina engeri wabisibyeko, wabisibyeko wabikapackagizeemu mu ngeri ennungi, mbeera ate mbiwuliriza ne nnondamu ebinnyamba, ate ebitanyamba ne mbeera nga mbisuula mu gguluka. Weewaawo, olunaku olwaleero njagadde okubeera nga nziramu okubajjukiza engeri gye batondamu, kubanga kano akaseera ka kutonda, mu bitabo bye baawandiika nga co-creating. Ebitabo ebisinga vampires ze byatutega, fine, birimu obubaka, naye buli Eden nti w'obeera ogendedde ku ekyo kyennyini kye bigamba, ate mwattu si kyekyo. Zo vampire kye zaakola, ebintu buli kinnoomu by'alina okukola baabikwata ne babiteeka ku muntu omu. Oba okitegeera? Byonna nga bwe mubiraba bwe baabiteeka ku Yesu oba Kabaka Bulamu nga ffe Abaganda bwe tumuyina mu sayidi yaffe ng'Abaganda, baabikwata byonna ne babiteeka ku muntu omu. Nga bwe mulaba nti nno baalondako omusambwa gumu ogwa Bulamu mu Europe, ne bagufuula Katonda oba ne bagufuula omwana wa Katonda. Then egisigadde baganda be bonna bwe bakola mu hierarchy ez'obutonzi, kubanga mu myoyo emibereberye abaana abakola hierarchy ezisembayo bali 7. So bo vampire kye zaakola, zaalondayo omu, abasigadde ne bafuula sitaani. Kakiringanga kugamba nti omulongo waswa omutima gwe mulungi nnyo, naye ate ebisigadde byonna bivundu. Ddala oyo abeera mulongo, abeera mufu, kubanga abeera takola ki, abeera tawera. So Mu butonzi bagezaako okukulaga oba Kabaka Bulamu nga we yajja, yajja asobole okubeera ng'atusomesa okubeera nga tuyita mu kaseera kano mu kubeera nga tutonda. Singa kyali mu ngeri nti tetwali tetwetaagisa kubeera nga tujja mu kaseera kano, ensi eno obutonzi bwandibadde nga bumakinga sure nti tebuddamu kukkiriza abantu kuddamu kuzaala, kabaggwemu mu kuggwamu mu kaseera kano bo bajje beetereeze oba batereeze sseŋŋendo eno mu makyusa. Naye etteeka liri nti Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka ayitira mu ffe oba ali munda mu ffe. Ffe nsulo oba ye ffe kkubo eritwala mu bazadde baffe, era tewaliiwo muntu yenna ayina kubeera nga akutuukirira kubanga akutuusa atuusa eddoboozi lyo eri bazadde bo, kubanga awo obeera otandise okubeera ng'obakola ki, ng'obeegaana. Ekyo kinyiiza nnyo bazadde baffe okubeera nti tubeegaana kyokka nga be bazadde baffe. Vampire kye yakola yo yaddira ensomesa ya Kabaka n'agiteeka ku ye, ffe ne batufuula ndiga. Okitegera? Naye nga kyekiseera endiga esobole okubeera nga eyeeyita endiga manya esobole okubeera ng'etegeera nti mpologoma si ndiga. So mu kutonda olina okusooka n'ogeneratinga, osooka n'okola amaanyi ago munda mu ggwe. Munda mu ggwe mw'otandikira okubeera nga otandikira obutonzi nga tonnaba buleeta wabweru, ng'okozesa ekigambo ndi. Ndi mu luzungu kye bayita I am. Ky'ova olaba nti nno mu Bayibuli Kabaka Bulamu akozesa ekigambo nti nze nze, I am who I am. Ekintu ekyo kitegeeza ggwe nange buli kinnoomu ayina omuzimu n'emmeeme ayina gwe bayita the great I am, era ye ggwe ekkubo erikutuusa ewa Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka nga litudde mu mutima, nga mwe muli ekitangaala n'okwagala okwa bazadde baffe abatukuvu. So ekigambo ndi tukyetaaga nnyo mu kiseera kino, era mbadde nsaba beera ng'okikozesa nnyo. So tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga tutonda. So mu kutonda kuno tusooka ne tugeneratinga ebyo by'ogenda okutonda, n'osooka n'obitonda munda mu ggwe, kubanga tosobola kugaba kintu kyonna nga tokiyina. Tosobola kugamba nti omwana oyo muyala naye muwe emmere nga naawe togiyina, obeera onaamuwa ki? So mu butonzi oyina okubeera nga otonda nga osoose kugeneratinga amasannyalaze ago agakutuddemu n'okubeera nga weddiza obwakatonda bwo. Kitegera? Ekisooka, step esooka, kukkiriza nti yeggwe mwana wa Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, n'otandika okugamba nti ndi kitangaala, ndi kwagala, ndi bulamu, ndi ddembe, ndi ssuubi, ndi mukisa, ndi muyiika, ndi kisa, ndi kukkiriza kutukuvu, ndi butebenkevu, ndi bumu, ndi bwenkanya, ndi mazima, ndi kkubo, ndi muwanguzi, ndi mwana wa ndi Katonda owa Naggwano, era ndi mwana wa Taata Ttonda ne Maama Namugereka. Ebigambo bye njogera si byange, naye mbiwulira ku bazadde bange, kubanga ebyange bya bazadde bange n'ebyabazadde bange byange. Tuli kimu era nga tewaliiwo asobola kutwawula. Nga nsinziira mu maanyi agantuddemu Ntonda ensi ejjuddemu ekitangaala. Ntonda ensi ejjuddemu okwagala. Ntonda ensi ejjuddemu obulamu. Ntonda ensi ejjuddemu eddembe. Ntonda ensi ejjuddemu essuubi. Ntonda ensi ejjuddemu omukisa. Ntonda ensi ejjuddemu omuyiika nga tugwegayagaliramu n'abalala bonna. Ntonda ensi etambulira kukkiriza okutukuvu. Ntonda ensi ejjuddemu obutebenkevu. Ntonda ensi ejjuddemu obumu. Ntonda ensi ejjuddemu obwenkanya. Ntonda ensi ejjuddemu amazima. Ntonda ensi eweereza abalala. Ntonda ensi eteeseganya. Ntonda ensi ewuliziganya. Ntonda ensi ewa ekitiibwa buli kitonde. Ntonda ensi enzikakkamu. Ntonda ensi ejjuddemu empisa. Ntonda ensi ejjuddemu abafuzi abalungi. Ntonda ensi ejjuddemu abantu ab'empisa era abalungi. Ntonda ensi efugibwa omutima oba ekitangaala n'okwagala. Ntonda ensi etambulira ku lutembe lw'aba jjajjaffe. Osobola okubeera ng'oteekawo ebigambo byo kasita bibeera nga biri positive. So y'engeri gy'otondamu mu kiseera kino kye bayita co-creating. Co-creating with our parents. Okutonda ne bazadde baffe ke kano akabeera akaseera ke tulina okubeera nga tutonda. Naye ekizikiza ekyatumaamira ne kitukyusa ne kitusobola okubeera nga kitwerabiza obwakatonda bwaffe, kyo kyaddira ebintu byonna ne bikiteeka ku Kabaka Bulamu. So nsaba bambi mu kiseera kino osobola okubeera nga okozesa ebiseera bino otonde nga at least buli lunaku. Kikoleyo at least omulundi nga gumu buli lunaku, beera ng'otonda, kubanga tukyetaaga nnyo. Naye tekirina kkakibwa, olina okubeera ng'okkiriziganyizza n'omutima gwo n'okkiriza obwakatonda bwo nti oli mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka, era n'oyimirira mu maanyi ago n'otonda. Ekirala kye njagala okuddamu, waliwo mwannyinange eyabuuziza ku kigambo eky'empeta, nti okubeera nga omenyawo empeta oba endagaano ezaakolebwa tekireeta enjawukana. Ekintu kino tolina kukikola nti nno ogende mu gavumenti bakuwe divorce, nedda. Empeta eno gye mumanyi ey'ebitabo oba ey'abalyemmere nga ffe gye tumanyi mu nzikiriza yaffe, naye ng'empeta entuufu buli kinnoomu gwe wali weegasse naye mpeta. Musajja munnange, kebera obusajja bwo, tolengerako akantu akeetooloovu. Kati buli w'oyita mu luzzi lw'ekikyala bw'oti oba omaze empeta. So kisukkawo mu ngeri yino ey'akalingo. Ey'akalingo eyo byakadingo, naye empeta buli yonna gwe wali weegasse naye ebeera mpeta. Era mu butuufu bwayo w'obeera nga towebabiikiridde oba kusasula bbanja mu bannaalongo, mu butuufu bwayo olina okuwandiika lisiti ey'abo be weebase nabo n'ogenda ng'obawa ebyambalo by'abannaalongo. W'obeera muganda n'ogenda ng'obawa gomesi n'ekitambaala, that is kwe kusasu oba okwambaza omuzimu gw'abajjajja. Naye obeera nga tolese ebbanja mu kika. Era w'obeera otambuza ensonga z'abakama baffe, otuuka akawenda n'osasulira amabanja agazze galiibwa, that is okuva emabega bajjajjaffe oba ab'eŋŋanda zaffe abazze beegattanga ne bakazi baffe mu ngeri ey'enjawulo. Ne we babeera bato tolengera mu nsonga ey'abaana abato. Mu butonzi tebiriiyo nti nno baali bato, era eryo libeera bbanja era eririna okubeera nga liggyibwa mu butonzi, kubanga obeera okoze ensobi ey'amawamukalyanano eza ab'ekika n'ekika okukola ki. So tekigamba nti nno lwakuba nti baali batyo, lwali bato nti nti kibeera tekijja ku affectinga kika, nedda. Kitegera? So olina okumenyawo endagaano ezo ez'empeta, si eno yokka, naye z'ozze okola mu bulamu bwo bwonna, mu densities zonna z'ozotambuliramu, mu myaka gyonna gy'ozotambuliramu okuva we wava ewa maama ne taata. Buli kiseera gy'odda okubeera ng'otunuulira ebigezo n'okubeera ng'otuusa percentage ey'ekitangala ey'okwetaagisa okubeera nga otuuka ku mutendera kati gwe tuliko ogw'okweddiza obwetwaze bw'obwakatonda bwo. Kitegera? So olina okumenya empeta ezo. Ekisooka kati z'olina buli omu gwe weegasse naye ng'okyali wano, olina okuzimenya, si zino ez'akadingo eza function, ez'obutonzi. Buli gwonna gwe wali oyingiddemu oba gwe wali weegasse naye abeera okoze empeta naye. Okitegeera? Ekirala njagala ekirala oyina okubeera nga weddiza amaanyi gonna g'ozze mu bulamu bwo obw'obwakatonda bwo ng'ogaba bino bye tugamba nti nno simanyi nkwagala nnyo era ndikwagala ebiseera byonna. Ekintu ekyo mu butonzi olina okusooka okumala okuzza okukomyawo amaanyi ago, ate n'okuddiza abalala amaanyi gaabwe. Kitegera? N'obeera nga olinganga we watandikira okuva ku soosi kye tuyita obulongo bwo. Kitegera? So omenya endagaano zonna ate ne weddiza n'amaanyi ago gonna g'ozze ogaba mu butonzi bwo bwonna. We wali omuti, we wali omukazi, we wali omusajja, mu ngeri zonna, mu forms zonna, oba wali kisolo, oba wali kinyonyi, mu foomu zonna, kubanga nabyo byogera. So olina okukomyawo amaanyi ago, ate naawe n'oddiza amaanyi ago gaabo be wali oggyeeko, abaali bakugamba nti ndikwagala ebbanga lyonna, n'abo ate be wagamba nti ndikukyawa ebbanga lyonna era tulibeera balabe na balabe, ago nago ebyo nabyo olina obbikutula ate n'oddiza abantu abo amaanyi ago, n'okola ki, n'ogabaddiza, ate nabo n'obagamba nti munzirize amaanyi gange. So n'obeera nga oli complete. Kitegera? So ekirala kyenjagala okutangaazaako ensonga lwaki vampires zino ziyina scheme ey'okubeera nti zitutta naddala mu kiseera kino, nti zaamanya nti we tunaazuukuka ne tuwera mu bungi, nga odi eyo gye mbagambye nti twaweze abasobodde okubeera nga tuweereza ekitangaala, twaweze 2 million, of which achievement y'amaanyi nnyo eri abasamize, omuzungu kyayita light workers, eri abasamize, kubanga okussa emize kitegeeza nti ojja emize emibi mu luggya, then osobole okubeera ng'oyimusa emize emirungi, kye bayita light working oba light workers. So mission yaabwe yali nti bo nga bayina bawaakaazi baabwe be bagenda okubeera nga bakozesa, okubeera nga bakozesa ennimi. Ennimi ezo ze bagamba nti za mwoyo mutuukirivu ziyina hidden meaning ze baali bagenda okubeera nga bakozesa mu kaseera kano, naddala abantu abazikozesa mu nkereziya Basobole okubeera nga babakozesa okutonda, era bandibadde nga babasasula singa tetwaba interruptinga, oba singa bajjajjaffe teba interruptinga programs zaabwe. Baali bagenda kusasula abantu bano babeere nga oyogera saakalaba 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 biki biki bwe bityo, bakusasulenga gwe ng'olowooza nti obadde osaba, naye nga obayamba kubeera nga okozesa energies ezigenda ziririzingibwa mu butonzi okuyongera okukwasa enzikiza, ekitangala kireme kubeera nga kikomawo eri sseŋŋendo eno. Kitegeera? So yensonga lwaki bazze nga bareducinga life expectancy yaffe n'okubeera nga bakuba ebiiso n'okuteekawo endwadde ez'enjawulo. Ekisooka nga bafunamu bo ssente basobole okubeera nga beeyagala, ate n'ekirala n'okukendeeza ku nnamba. So yensonga lwaki baali babadde baplaninga genocide ey'okulaba nti bakendeezezza batya ennamba ey'abantu obutazuukuka, kubanga kyemutamanyi vampire ate zitya ffe, kubanga tetumanyi ffe. The only kye baatukola nti baatwerabiza obwakatonda bwaffe n'obunafu bwaffe, manya n'amaanyi gaffe. Kati ffe ne batulowoozesa nti tuli ndiga, kyokka nga tuli mpologoma. So ekintu ekisinga kye babadde batya, era kye batya abakyali mu control, kwe kubeera nga tuzuula obwempologoma bwaffe. Kitegera? So nsaba ozuule obwempologoma bwo, osobole okubeera nga weddiza obwakatonda bwo mu kiseera kyetuddamu, tusobole okubeera nga twekwatakwata. Ate n'abo abakyali ku lyato eryewansi, kyekiseera bambi twongere okubeera nga tukola.